Famili z'abantu satu ku kyalo Mutongo zoni ey'omukaaga nga nyino kisangibwa munnakawa we twogerera bino basula emitima gibeewanise olwagambibwa okuba nannyini ttaka kwe batudde gwe batamanyi era gwe batalabangako okubalalika nga bw'agenda okubasenda obudde bwonna awatali kubaliyirira yadde okuteesa. Tuyambe uzanti Museveni vayo jango tuyambe faba naku zeyimbarango eyali ku kibanja nga asasura busuru yetu yatukuza kino ekibanja ne tuberawo mu mirembe nga tewali muntu yali atutawanyiza tusanga enaku abiri 11 guno omwezi we baleeta ekipapula sawa 11 ne bakiyisa mu gundi mu kugeti. Bano bamaze emyaka egisoba mu 9 ku bibanja binira nga balina ebiwandiiko ebikakasa obutuuze bwabwe. Tata fi atandika okuwa obusuulu bwe wantu wano 1943 naye twewuunya ekibba ttaka kino ekizze kijja mu biseera bino. Amazima gaweddewo n'obwenkanya kubanga wali bwakola ebbaluwa eviction letter police negana okuliriza omunaku ono RDC naga nti etteeka lyalagidde ndaba nti si bwenkanya. Naye obutali bwenkanya buviira ddala mu balamuzi abatajja ku ground kulaba omusango gwe bagenda okusala gufaanana gutya era bakyaba guliko. Bano be basajja abaatandika ekyalo kino abasatira kuliko famire y'omugenzi Leewo Mbalango eyali omwami wa Ssekabaka Dawudi Chwa nga yasenga kutaka lino mu 1903 embeera ne waliriza abakulembeze mu kitundu kino okuli bassentebe b'ebyalo mu Lukagono abataka n'abatuuze nga bakulembeddwa Mmeeya Paul Mugambe okutuuza olukiiko embagirawo. Omulamuzi eyasalawo tatuukangako ku ground kulaba kikiriko ekyo nakyo kikwasa ennaku era kyewuunyisa nti ebbanga eryo lyonna yali awa obusuulu okutuukira ddala bwe yava mu nsi eno naye ensonga y'obusuulu nayo teyatunuuliddwako kubanga ekyapa kya mukulu ono agamba nti ennyiniwo kyajjo jjuuzi. Mariam Najjuka omu ku bamulekwa Bambalango ne David Kyoshabire balaze obulumi bwe bayitamu ne basaba bekikwatako okuyingira mu nsonga zaabwe. Wano wennyimiridde taata wange ow'emmundu yajja misana ajja amukube amugyewo nti yakoze eki yalemesezza n'amugamba ekintu kyonzitira kyange. Kati tumaze wiki yonna nga tetukyebaka kubanga era bayiwa n'abasirikale ebwera ekiro ne batigomya ne bw'okubira DPC ne bw'okubira OCC Kitintare ne bw'okubira RCC tewali akuyamba naye bwe twatuuse nanyini kyapa yasindise ki roya kati RCC natukona eminga nagamba mwe emisango ejjammwe kooti yagimala kati tewakyali kyemuyambibwa. Mmeeya Mugambe ayogedde ku byazudde ku ttaka lino nga namyuka RCC w'e Nakawa Edrin Benesa ku lukomo lw'essimu agambye nti wadde nga yasooka naawe olukusa olusengula abantu bano yaluyimiriza oluvannyuma lw'okuzuula ebirumira ensonga n'azisindika ewa mukama we. Now, upon doing verification, we realized, yes, the document was authentic. And we sanctioned for two. Now, when the bailiffs went on ground, they again served the ISGA who was not part of the warrant. So I directed the DPC and all the people responsible to stop the exercise. Tebayitibwa mu kkooti kuwulirizibwa yadde n'akamu n'akeddagala ku nsonga enkulu ennyo bw'eti. Era basaayo okujulira kwabwe ne basaba bawulirizibwe kkooti yagaana okubawuliriza. RCC w'e Kampala Jenna Simwe Muhindo ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti yayimiriza okusengula abantu bano kuba nannyini ttaka buli lwe bamuyita talabikako. There should not be any eviction without the involvement of the district security committee. One of the parties only sent a lawyer, did not turn up in person. Adrian Bwani Kabale, yakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.